Ye omuyimbi Irene Ntale avuddeyo n'alaga okwagala kwe n'okusiima kwe eri omugenzi Moses Radio ku ngeri gye yali awandiikamu ennyimba era n'amwebaza okumuwa kyansi okulabika nti akolako naye. Irene Ntale y'omu ku abo abaakolera oluyimba n'omugenzi Radio nga luno nno lwali lumanyikiddwa nga Bikola. Oluyimba luno engeri gye lwakolwamu Irene Ntale atunnyonnyodde. Ono bwe yabadde aliko interview gy'akola yategeezezza nti kyali kya ssanyu okukolako n'omugenzi Radio oba okukolako ne gurupu yali emanyikiddwa nga Radio and Weasel. Ono yayongedde n'ategeeza nti ne title y'oluyimba Moses Radio ye yagiyiiya. Ono yagambye nti bwe bagenda ku Swans Avenue, Moses Radio yatunula wabweru n'alengera nga waliwo ebikoola bingi oba waliwo emiti mingi n'ebikoola byakwo. Era ono yamugamba mani lwaki tuyimbe ku bikoola. Nti Irene Ntale bwe yawulira ekyo yali confused nga tategeera ki, nga muli yeebuuza tuyimbe ku bikoola, tugenda kubiyimbako tutya. Nti yali ali awo nga bakkiridde wansi mu studio Moses Radio n'atandika mungi mungi nnyo gusinga n'ebikoola. Awo nno ne batandika okuyimba era oluyimba olumanyikiddwa nga Bikoola bwe lutyo bwe lwatandikibwa era bwe lutyo ne balulikoodinga. Oluyimba luno lwakolebwa producer amanyikiddwa nga Washington. Ebiseera ebyo ye yali producer owa Good Life. Naye ng'ate ye bwe nkutwalako mu byafaayo bya Irene Ntale, ono nno yafuna interest mu kuyimba ku myaka 16 era ng'ono yagenda ku Matters We Nursery School n'agenda ku Kitante Primary School n'agenda ne Makerere High School. Awo nno n'agenda e Kyambogo gye yasomera Procurement and Logistics Management. Ono bwe yamala University yafuna omulimu embaale era bw'ati omulimu ogwo yagugaana nga yagala kugoba music career ye. Ono yagenda maaso n'okuyiga ebivuga eby'enjawulo era bw'atyo n'atandika okubaakinga abayimbi abamu paka Swans Avenue bwe yamusanga ne musayininga. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga ate era oteekeko ne notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tuteekayo video endala.